Minisita omubeezi w'amazzi n'obutonde bw'ensi Aisha Sekindi okulagira okukwata omwami w'omuluka gw'e Butalaga Robert Bogere kiddiridde abatuuze mu ggombolola y'Ekibinge okumulumiriza kubapeeka ensimbi okusobola okubawa ssente za PDM bwe yali ng'akyali omwami w'omuluka gw'e Maleku wabula nga n'okutuusa kati tebafunanga wadde omune gw'ennusu. RDC, I direct you so that the DPC arrest that man and investigations begin today. Kusinziira ku batuuze batambudde kumpi bwoya kubagwa ku ntumbwe wabula ng'omukulu bwe bamutuukirira abagamba kimu kumwongera nsimbi alyoka abakoleko. Tugenda yatutwala e Masaka. E Masaka bwe twagendayo ne tugenda okugulawo akawunti. Baatusaba emitwalo ebiri egy'okugulawo akawunti ne tuzirekayo. Bwe twazirekayo ne tukomawo wano nga tulaba ensonga zaffe tezigguka. Bwe twakomawo wano twafuna amawulire nti tasobola kututunuuliramu yadde nga situmuwadde ki ssente. Ffe tuli mu Maleku oli ow'akabaale ne tetuyinaayo yadde gwe tumanyi ku byalo ebyaffe nti yuno yafuna ssente ate nga tuli mu Maleku naye wano bwe mpulidde basoma bagaye nti Maleku naye yafuna obukadde bweka 200. Bino byonna bibadde mu nsisinkano Minisita Sekindi gy'abaddemu n'abatuuze giyite bbalaza egendereddwa mu bakulembeze okuŋŋaanya ebisoomooza abatuuze basobole okubinogera eddagala. Mu nsisinkano eno abatuuze babuulidde minisita nga balina okusoomooza ku ssente z'enkulaakulana ez'emyoga ebyenjigiriza ebisereba buli lukya n'ebirala. Amayumba g'abasomesa gavumenti ekyaludde okugateekamu ssente. Ogenda weesanga ng'omusomesa ava owaka nga yennyamidde nga enkuba yamukubye nga yeebase n'atasobola kwebaka bulungi tasobola kujja mu kilaasi n'asomesa bulungi era ebirowoozo bibeera mabega. Enteekateeka eno okutambula obulungi abakulembeze ku madisitulikiti batulekeredde nnyo ffe abassako. Bwe tumala okuwola abantu ne tubawa ssente abamu bagaana okuzza ate ng'obuyinza olina butono ate disitulikiti tekuyambye kulaba ng'oli kavalinga ssente ezo. Abakulembeze b'ekitundu kino nga bakulembeddwa amamyuka ssentebe wa disitulikiti mu Baraka Sebuufu ne ssentebe w'eggombolola y'Ekibinge Deo Bwanika balajanidde gavumenti okubongeza ku nsimbi ezibaweebwa okuddukanya emirimu n'okubayambako ku kizibu ky'ebbula ly'amazzi mu kitundu kino. Kyokka tulina challenge nti enzizi bwe twaddira mu buyinza ze twasanga basimye olumu lwafa. N'olwekyo wali ewali enzizi ebbiri kati tulinawo oluzi lumu. Local revenue egombolola eno mu trading license eki egombolola ekunganya miliyoni 22 zokka. Mwattu nene naye abantu abasinga obungi balimi. Kano Hassan Samba asinzidde wano n'ayambalira amyuka kulira abakozi ba gavumenti Bukomansimbi Anish Nakafero olw'okotogera enteekateeka za gavumenti mu kitundu ekiviiddeko abantu okugikyawa. Lwaki temutuusa saavisi mu bantu? Lwaki temubabuulira bituufu? Tuzze kutuswaza oba dibyutekawo naye wetuko. Amyuka RDC Fred Kalema Parks alabudde abakozi ba gavumenti bonna bakola emirimu mu ngeri yakanaggweramu eyo nti mpaawo agenda kuttidwa ku liiso. Njala kubategeeza nti tubadde luli tuulabwe ne kakati tutandise okuluma. So kiki tusaba nti buli omuntu kole ekyo kyewatusuubiza ng'ogenda kukikola wali osaba omulimu. Minisita Sekindi yennyamidde olw'abakulembeze b'Ebukomansimbi abasoose okukolokola gavumenti nga bwe talina kye bakoledde songa ku alipoota gye bafunye y'emu ku zi disitulikiti zisinza okolebwamu ebintu eby'amaanyi n'abasaba okweddako. Kyamaanyi atulipootingidde nti Bukomansimbi yekyasinze eddwaliro erimu ebyuma. Ebigambo bye mwogera bannanga abakulembeze bwe tuzze wano lwaki mwogera amazima nga ku radiyo mwogera birala. Fiona Nanyomo yakusakidde Gulino.